Sebo. Tukwaniza kuselebujaza. Amina. Tubadde yo kinisimiti yeah. Na ngamba kani. Mambi Smith yo mwagala nnyo. Tuzeko wano ku Tavern Woods okulaba ntu celebrating emyaka. Jensobodde okuweza egy'obukulu. Emyaka emeke ejo. Mbadde ndoza nti 28 naye bantegeezezza oluvannyuma. Bulijjo manyi nti giri 28. Bulijjo manyi nti giri 28. Niyo oluvannyuma ntegeezeddwa nti giri 3. Ani akutegeezezza? Waliwo family member nkubidde mpulidde nga njogera ku radio nti giri 28. Nanga nti no. Giri 3 bakuzala 1991. Bwoba wakana kubira jajja ne nkubira jajja. Jajja nanga nti aa. Olinye level y'okusatu. Neda bulijjo gye mbala bulijjo mbala ejo okitegeera naye oluvannyuma nkitegedde nti nkonye emeka asatu naye nkyebaliza Katonda era tubadde tuzze wano kutava ni kujaganyamu ya eventually omwana n'andeetera waliwo omwana upcoming artist bamuyita Daudi Chali ayimba bulungi nnyo andeetedde cake n'ensanyuka ye era tugisazaawo ne tujja ne baganda bange wadde COVID takkirizibwa tetukkirizibwa nnyo bantu. Naye mbadde musanyufu nnyo. Ate nga tetubitegeere. Wadde okasituddeko. Munne abamawulire beesibye nnyo ku muwala okyo ne bava ne ku mulamwa gwa birthday. Naye nze kye njagala bagamba omuwala oyo mukwano gwange. Kati mbadde wano ku tavani kuba mbadde nindirawo Zanie Brown yansuubiza okukola ki? Okundeetera ekirabo. Anti wulira kakati omuwala oyo nankuya ne muganda ndi wano ku tavani. Kati tubadde tukyatudde awo abamawulire ne bajja ne bakola ki ne bamugwamu. Kati nga bw'omanyi abamawulire bamutaddekawo kamera kati ate abawala babagagga tebaagala bintu ebyo byakwerabisa okitegeera. Kakati nadduka neyekyanga era kati ngenda kuba amasimu kukola ki kwetonda naye nga kye ndowooza nti abamawulire tebakoze kirungi tomala gabampinga into someone okitegeera nga tosoose ku some of those girls abo abazaaliwa abasajja n'abakazi abagagga tomala gakola ki gajjanga omubamirako. No, omuwala abadde atudde mbadde simuleze anti we buzibu bwamawulire abadde atudde wano nga ntudde wano okitegeeratubadde tunyumyamu ngaawe mukwano because kibadde kitekinze a long time nga simuwuliza okitegeera so kyekyo kati abamawulire bamumazeeko emirembe agenze so byebyo naye nga ndi wano ninda w'ekitiibwa Zanie Brown andeetera ekirabo. Simanya tukasawa meka muwadde omwana amulagirire angaye tamanyiwo wano ku tavani kati obudde buziba kafyu simanya obajja naye kangumikirizeko nkoleki ndabo bakola ki naye manyi wale ajja kanchiweyo one more hour ndabe kati manyi zalibaini kyagana kubate kati oyo kubusungu bwe natuka butusi wano wadde mulinze sawa nga mukaga naye ate ye natuka nga mvuddewo hoho abwebeze byakomawa. Nga bw'omanyi abawala abalungi abo tomalaga mubamirako kitegeera. Nti ojja kwagala omukaka akole ky'oyagala naye ate tajja kikola kitegeera. So muwala ayina ssente ze tojja mulimba kino nti oba kino kitegeera. Kituufu kambabuulire kyali kigenda kunnuma nnyo okimanyi abantu baali tebalaba kawala ako nti kalungi nnyo. Ebbanga lyonna lye kayimbidde nga teri yadde afa ku ndabika yaako nze ne mbavaako ne mbagana nedda bannayuganda mutunule mulengere okitegeera. So ndi musanyufu nnyo okuba nti nno bannayuganda nabo baakitunuulira ne balaba nti ono omwana ki mulungi. Tukyali awo ate omuntu ampita Darling Brother mba tuba tukyali mu mbeera yakutetenkanya nanti kati kangumiikirizeko kubeera wagambidde nti aleeta ebirabo lwakuba oluvannyuma nkubi essimu ze nga takwata ne ngaayi kusobya ebyo omanyi wali okubidde ku muntu ng'olaba ku WhatsApp ali online ate n'omukubira nga takwata naye. Zanie bw'obanga levo yeyo gy'otuuseeko kumpi ebulamba ntumbu otwala onteekako Darling Brother biki nange ngenda kuta private chat zaffe nseetegeere ekyompita ekituufu n'ekyompita ku Facebook bateekewo enjawulo balabe. Anti wulira njagala w'ekitiibwa Zanie oveeyo onnyonnyola eggwanga ekituufu ekiri wakati waffe. Kaddemu? Njagala Zanie oveeyo onnyonnyola eggwanga. Ekituufu ekiri wakati waffe. Manti nze nkugambye kubanga ompito Darling Brother ate mu WhatsApp twogera birala. Okitege. Wono nkaka nja kubiteekako ku mutimbagano ensi yerolera ekyetete. Mwami Chris, mwali musinganyeeku guno Zanie Brown.
twogera nkugambye nakati aleeta ki? Aleeta birabo. Naye ekinnuma nti mulindidde essaawa mukaaga ate nti okuvaawo kitegeera nti oyinza okuba wakabaawo oti n'atuuka ajjukira tabaana abudde ebintu byonna bwa biyijja oyinza okuba essimu omwezi mulamba nga takolaki. Obati yagendako ewasenga. Nedda mukyala akugamba ali principled. Si be bakyala bojja ng'odumirako. Wali ofunyeko omuwala omulungi. Va ku bano abalungi mbu olw'okuba mweru. Ngamba abalungi nga bw'olaba Zanie. Ng'omuwala bw'oba naye mu nnyumba amasannyalaze ne gavaako bw'oti teweekanga. Tokisusizzaawo nnyo. Nga bwe gavaako bw'oti already ennyumba esigala eyaka. So omuwala bw'atyo tomala gamudumirako ne bw'aba nga ayombye. Sooka weebuuze lunoonya ekirungi ekiri mu kuyomba. Okitegeera? Oluusi aba ayomba ng'omuntu. Okitegeera? Yeah. Mami Chris. Tumye kuba n'abakyala abayimba ennyimba. Sitayiro Wano tewali muyimbi asinga Zanie. Mu Uganda ba mu bulungi. Mu bulungi. Tewali mu byennyimba bamukuba. Mu byennyimba bamukuba naye mu byendabika ya kyakulembedde. Chozenibeke mu busiza amaaso. Ah, tetwazza ku mentioning abantu naye bachozenibeke balungi bonna. Buli omu mulungi mu ngeri ye. Kati nze waliwo abangamba yi naye kulisi kyewalaba si kituufu kitegeera. Iye abangi nnyo abagamba nti Zanie si mulungi naye kunze nze ndaba nti yasinga abayimbi bonna ogutali musango okunkwatamu atya nti nga yandoka kati Zanie oyo asobola okubeera ku kibbo kyessaafu Zanie ono Zanie n'omuteerawo ekibbo kyessaafu tayinza ebyo okutudde ku birthday bamusiize keeki ani agirese. Yes, waliwo mulenzi bamuyita Daudi Chali muyimbi mupya yakajja ennyimba ze zitandise otambula mpola era mumunoonyeko bamuyita Daudi Chali alina oluyimba baluyita ntangaza n'olulala I love you. Mwana ayimba bulungi genda omusubscribingeko Daudi Chali osobole okulaba ennyimba ze bambi mwagadde angambye nti muinspiringa nnyo kinzizizaamu nnyo amaanyi bambi ate nakitekinga step nandeetera ne cake era olabye mbadde musanyufu. YouTube channel yetu yako music yako program zitutegeera. Yes, naleso oluyimba baluyita Weebale. Weebale, weebale tata. Weebale, weebale mukama. Tata weebale byokola nsimye. Buli aliko bwalyo sana kwebaza Weebale. Luyimba naluyimbye nga lwakwebaza mukama baluyita Weebale lunoonyeeko. Soko subscribing ku Chris Evans Kaweesi. Ononye oluyimba Weebale luyimba lulungi nnyo. Yeah, luyimba lulungi nnyo ojja kukiraba. Naluyimbye olw'ensonga nti bayimbi bangi nnyo abatasobodde kimekinga nga nze bwe nkimekinze emyaka gino gyonna. Yes, wadde natandika bagamba oyo tajja kuyimba akaba bukaabi. Okitegeera? Naye neebaza Katonda nti sobodde obeerawo ne mbakakasa nti nsobola okuyimba ate ne bampagira. Abaana bangi bansinga n'amaloboozi naye Katonda yasalawo nze atunde nze mu bantu. So naluyimbye kwebaza Katonda n'okuba nti mpise mwene embeera ya COVID nga sifudde bangi nnyo tebasobodde gisurvivinga. Abalala career zaabwe zigenze kuba tebasobodde promoting a music during the lockdown period. Eyemagere saafuna kuyitibwa singa nayitibwa nandigenze Bobby Wine mukwano gwa ng'omuntu ate kuva dda. Nga tannaba na kuyingira mu byobufuzi. Waligenza ate nga n'eggulu wali ogenzeeyo. Eggulu eyo mpulira abagendayo naye nze ng'omuntu ndowooza nti abagendayo tebalina musango. Bagende embeera buli omu agiraba. So tosobola jajinga muntu mbw'oba ki ate si buli agendayo nti akola ki nti alaba Mr. Gulu. Kaddemu ako. Si buli agendayo nti alaba Mr. Gulu. So, abamu babaleka ku mulyango. Abamu basigala ku mulyango. N'olwekyo temulaba muntu nti yagenda eggulu ne mulooza nti automatically alina kye yafuna. So kamberekereze naye celeb jazz. Ennyimba zange mwebale kubanga muzifaako n'okunjogerangako naddala ebirungi. Ebibi bye mwogera mbasonyiye.